besi jetuwabela na ye miaka habili chagula nyitu chali na ye oyo musajja wa mwakoze raivu na hata niko kubamara mwamanyi na hata niko kubabuzambu omusajja anaalaira obataalaire mumugambe message eno mujimutu usize mumugambe eh twatoba ne besije eh twatoba ne besije ne tubera na ye emiaka abiri eh emiaka abiri mbukati chagulanyi wazze mbukoye mangu eh mbuchagulanyi wazze akabanga kamazewo mbukati mutandise okumukompera lingambu ne besige yabikola. This is not a besige thing banangi. Temutu chankalanya mubanga politics wa chagulanyi temutegera mumuleke ate chagulanyi tagenda kujale te buli program yaji kolele ku social media. Chagulanyi ebintu byetabikolera ku social media bwabana akola bwe yali agenda bwe bali bagenda okuwandisa ekibiina kya National Unity Platform bajja ku social media mwakira babulabi nga bayita banda mawulire nga babagamba nti ekibiina kiki kati oyo muvubuka mumugamba agenda akola emirimu gye agenda atundule nyindo atundule face ayinza okutundula kati ne mugundi ne kukundi bino ebintu si bya kutundula nyindo bino si bya kwetundula nyindo bino si bya kuwemula programu z'okuwemula zaggwawo programu z'okutuleetera abayimbi zaggwawo tetukyayagala biboozi by'abayimbi simanyi rema simanyi biki ebyo twabikoowa guno omulembe twagala ekintu kimu kyuka bwoba owulira ng'okooye ng'olaba nga Museveni okulayira olunaku olw'enkya kyekizibu kyo zingako Facebook yogende gye wava ani yakuyita mulekerawo okututeeka ku puresha mbu tukolere kummwe nedda mwe abawulira nga mukooye abawulira nga mulaba mbu sitwageeruddewo mu Museveni agenda kwerayiza tubadde tubasaba mugende gye mwava kyemanyi abasinga mwava mu FDC abasinga mwava mu DP abasinga mwava mu NRM mudeyo mugende gye mwava buli lunaku abantu abayingira nupu banji oyo omuvubuka mugambe kuno si kutundula nyindo kuno si kutundula makundi kuno si kuwemula eno bagiyita Uganda eggwanga lyayogereramu abana Uganda baavu abana Uganda baavu gwe tomanyi kiri Uganda oyogera otudde mu kamotoka ko tomanyi kiri Uganda tomanyi abantu babeera batya tomanyi abantu babeerawo batya. This is not president yabagamba kano si kafubu tuko. This is a marathon mwabaroza tugenda kukolera ku pressure yamwe hakalala ile bwalaira nekitegeeza ki nti yafuga enjuba n'omwezi mwabajja wano nga muloza nti eno sitwage egenda kubeera ya binyumo egenda kubeera ya kwekwaniramu egenda kubeera ya kutuliramu ddiiru muli wafu mugende eke ewalala fe kintu ekyaffe tukikwata silo but sure mwe temwebuuza nti president asirise naye gavumenti ya Museveni eri ku bunkenke bane mutagingire the country boy obudde bugenda namwe abali kuno abakyala n'abaami abalowooza nti tugenda kutambulira ku gundi yammwe mbukananga omusajja agenda kulayira tuwedde anaalayira oba taalayire genda obibuuze kitaawo oyina maama we Uganda mugambe nti maama omusajja anaalayira oba taalayire ani bwe mubibuuza ebyo mbu wamma tunaalayira eno marathoni gino si misiire gya kufubutuka besi gye mubadde naye emyaka abiri mbukati temusobola kugumiikiriza mugumiikiriza Museveni emyaka ana mu etaano mbukati temusobola kugumiikiriza mbu muli bubi nnyo mwefuulanye abategeerera pulezidenti waffe otuuleeyo gy'otuula mu kamotokako n'otuuleeyo omaze okubejjagala omaze okuwunya akamwa kati mulowooza nti buli kimu pulezidenti waffe takolera pulogulaamu ze ku Facebook mwabawulira nga mukooye
ndi struggle erudewo mugende ku street wali wabaganye ku street street inkalu street inkalu mwaulide kabagana ku street abasinga okwogera muli mu busimu mu fake account ne faces za mwete wali azimanyi naye mwe musinga okuwogana Omusajja nakulaira omusajja mumulesa agenda alaire omusajja gwe toyina nnyoko Uganda toyina kitaawo Uganda toyina baganda bo Uganda situiti wali waje kugobyeko wali wakugobye ku situiti ye Kampala wali wagobye kitaawo ne nnyoko ku situiti ye Kampala ogenda okwekalakasa okujjako mu seveni Museveni alayire fika tukulogwa fika tuino kula oina nyoko ne kitawe Uganda lwaki tomugamba nagenda ku street toina nyoko toina kitawo toina mama wo baganda bote baliyo lwaki tobasindika street nkalu mwala byako omuntu akugana ku street kumanya abana bamekabe bali mukuyola gwe oli awe kwese mukasimuko ogenda kumala ogende olinye kadeekako naawe webake oli eno gw'okomandinga abaana banaye mulese omusajja alayire mulese omusajja alayire mulese omusajja alayire omusajja agenda kulayira omusajja agenda kulayira mulese omusajja alayire kitaawo n'ennyoko tebaliiye Uganda temutuleetako olugezigezi ate nammwe nnyoko taliiye Uganda nyoko tasobola kukwata kipande nyoko ali ku street kitawa ali ku street jaja wali ku street ya Kampala muganda wali ku street ya Kampala oba tobayino olina mwandu oli muleko oli nfunzi oli nfunzi oba gwe oli mu China nga tunasindikayo babanno lwaki gwe tosindikayo babo ne tugamba nti gundi owo nvamulabye oyogera oyogera owo tumulabye mulekerawo okutuleetako akajanja n'akamanyiro bw'oba owulira okooye ng'okooye okugumiikiriza sibamu by'osiba muddeyo mu ŋŋambo ze mwabeerangamu muddeyo mu kufuuwa emmindi muddeyo mukole ŋŋambo ze mwalimu muddeyo mukuza abaana bammwe temutuleekaanira mutuleke eno struggle yaffe ffe tumanyi bwe tugikwata mpola mpola bugubugu simuliro